Basebo ne banyabo olaba owomulirwa anaayita mu ntungo omanyirawo nti weliyita baddalu kyandiba ekizindo. Nnyinimu bw'aba asabye kutiya ate ggwe tosaba bulangiti ate abaalugera baalutuusa nti omuti omukalu olaba omuti omubisi olaba guteta olwate omukalu. Mwebale nnyo mwebalire ddala ate nnyinimu olaba yimba ez'engero nga ggwe kikuntoza ku mutwe. Nze kanoonya Juma omulangira w'e Bukerekere ali mu kufumula n'okubaluula ebigambo ebyo ebyafuuka kasonsomolera ng'akagwa k'ettovu akasonsomolera ne we katafumise. Ntuuse ate n'ekibuuzo ekyambuuziddwa mu kanyumiro kano akayitibwa Ssekabuuliza. Ekibuuzo kigenda bwe kiti: erinnya nze mukyala Nabiryo Rovinsa mpangaalira mu ggwanga lya Canada. Mukulu kanoonya nkwagala nnyo era weebale kutuweereza. Nze ekibuuzo ekyange kigamba nti omukazi Bwanoba kikakata ku bbaawe okumukima ewaabwe n'akomawo mu maka okufumba. Abuuza kibuuzo nti omukazi bw'abeera anobye kikakata ku bbaawe okumukima ewaabwe n'akomawo okufumba. Mukyala Rovinsa Nabiryo, omukazi Bwanoba kisinziira. Omukazi Bwanoba nga gw'omusajja gwe mukyamu, lwaki omukazi agenze? Omukazi n'ateeka omusango mu bakulu ne gulaga nti aye emize gy'omusajja mbadde sobola gigumiikiriza, omusajja ye mukyamu. Omusajja gw'alina okugenda okwegayirira ku buko ne bakuwa mukazi wo. Naye omukazi we yeeteekamu akajenjegule kali akazinyisa atanywa mwenge n'agenda mbu anobye. Wabula ng'omukazi ye mukyamu, abakulu ne batunuulira ensonga ng'omukazi ye mukyamu, omusajja tekimukakatako kukima mukazi we. Omukazi yezza yekka era nazzikuno yakomawo nga n'emiggo bagimuyisizzaamu. N'olw'ensonga eyo omusajja bw'agenda okukima mukazi we Yanoba atwalayo ekita ky'omwenge ku buko. Senga abeera nga ye mukyamu, ensonga zaasinga ye omukazi okumuvaako n'anoba. Wabula ate omukazi we ziba ng'ensonga zaasinga ye yeekomyawo yekka, wabula akomerawoko n'abooluganda okumuumuunya mu nsonga mu maka g'omusajja oyo mwe yanobera. Nze kanoonya Juma omulangira w'e Bukerekere, banaye tujja kuddamu nate amakulu biruga bakubira enkyakaali.